abantu bakiye tetuyiga ekintu kyolina lwaki okigaya nga kyonna okizanyisa era okigaya banja kimala kukubako olwo n'onzukuka emirimu gyetusinga kati yadda nate Choina racho chigayalirira bwati omugenzi jime katumba bwakugambye nti mbojjo mkenfu toina zigayaliriranga zilimala kuvaawa tene tuzukuka olinda kyo kuzukuka yesawa yoyo yenyini mwebale nyomo abatugoberira mwebale kutwega tako buli lwa Sunday saa musanvu omukenkufu yenyini nga ndi mabega wa TV yo ku screen yeyo nga tugezaako kuyiga okulabanga tusobola okwetaasa mumbere eno gye tulimu ng'abantu basobeddwa ng'ebintu bikalubye n'olwekyo nkwebaziza nnyo olw'okulabanga empereereza mu kitongole kimanyikiddwa nga Prof Bioresearch mwaliro guba gwakubiri ekisenge kiba 1522 mwebale kulaba mwebale kuyiga nga bwe mwalaba Sunday wedde twalaba engeri gye tusobola okugatta omutindo ku matooke era abantu abasinga mwanyumirwa nnyo ne muyiga nnyo naddala abalimi b'amatooke abalina ensuku nga mubadde mukola loss obanga mufiirizibwa naye n'olwaleero nkugamba nti tuseguka tugenda kuyiga okugatta omutindo ku nsigo ntungo tunge nini bidyo cyukamba ebintu ebyo bimusuula kabaka njagala enazi kokonati nga tukoleramu buto nga bwe mbasuubiza nti sawa yeyo jitu abasuubiza yennyini yokulaba nga twetandikirawo obukolero obutonotono nabagamba temugwanga mu maanyi nga bwe mwala ba Sunday wedde twasabika amatooke abantu ne basanyuka abantu besemba buli mwakubira kasimu abembalala abemasaka nga bwe nabagamba nti mukanga bukanzi abusimu mwambuza kiri kijimusa ekiva mu mosheri mwagala kuddamu buto olutambi muluzzeemu buto naye tewali tabu zizi n'embuzi z'omukenkufu zajja okutusisimula n'okulaba nga tusobola okugenda mu maaso n'olwekyo n'olwaleero nga bwe mbagambye tulina obugagga mu nsi muno naye tetumanyi obugagga obwo bwe buliwa kwe kukozesa ebitwetoolodde ne tubigattako value mashini bujjo mukiririza nnyo mashini enene kyekibalemesezza okukola mashini enene gye ziri nazo tuzirina ku Prof Bioresearch ne twagala nnyo mutandike ne mashini zino entonotono nga bwe mwatandika n'akamotoka kali ka stareti ka stareti waliwo kano ke bayita vayola vaitizi bwe kityo bwe tulina otandika mufune obukugu obwo kubanga ne be mwegomba bamukwano bonna batandikira wano naye gwe ali eyandaba gwe yakatwegattako tusobola okozesa ebyuma ebitono kino ne twekolera butto mu maka gaffe ne bwoba olina restaurant ebisigalire ebyo ensigo ensigo z'amapaapaali ensigo za cukamba ensigo z'ebiryo n'obigattako omutindo n'okolamu butto akolanga eddagala ate ng'asobola okukozesebwa ne mu cosmetics oba n'okusiiga abaana bo ne batasiiwuuka n'olwekyo bintu bingi nnyo nga bwe mbagambye bitusobola okujja mu butto naye olwaleero kanneme kwogera nnyo tutandikirewo business tugera tandika ne buto ava mu duru mumujukira bulungi nnyo abaza naye bana abo mulembe gwa mugwa jimu jamu sisubira nti bazanya ne ku duru wa duru omwantu yazanyanga duru edda yakolanga exercise yengalo ngata sola funa arthritis ne omwana abera okuva ku macha paka chiro nawo lyawo libera ne mu SC bakugulira boyingira bofuruma tosola butafuna arthritis ne bajaja febamu kozesanga ensigo zino eza duru era
Duru ono, abasinga gwe mubanyinga Kabaka Njagala, ensigo eziva ku Kabaka Njagala. Abamanyi oluguudo olwo oluvaawo Bulange, paka wali ku lubiri lwa Kabaka, Bulange Mengo, ofiisi enkulu eya Ssaabasajja. Oluguudo olwo baluyita Kabaka Njagala, kubanga Ssekabaka Muteesa II, abantu abaamukyaliranga edda mu lubiri, yabawangayo dduulu zino, ensigo za dduulu, ng'ayagala bazisimbe. Kuba ye yalina ekirooto eky'okukolamu diesel, gwe bayita biodiesel, amafuta g'emmotoka. Mu mbeera eyo, dduulu ono wakabi nnyo. Era oluguudo olwa Kabaka Njagala mulumanyi. Era emiti egyo weegiri wali ku luguudo olwa Kabaka Njagala. Kubanga Ssekabaka Muteesa we wamukyaliranga II, ng'akuwayo ensigo zino eza dduulu. Kati oli mu kufuluma olubiri nga ddayo agamba Kabaka Njagala ampadde n'ensigo. Erinnya ne livaawo erya Kabaka ki? Njagala. Naye nga mu Luzungu zino ensigo ze bayita candlenut. Ziba very Hawaii. Hawaii gye basinga okuzirima. Era n'omukyalo ono gwe bayita Lupita Nyong'o. Muna Kenya yagenda n'akola likodi mu firimu eno yazanya firimu eno ya Katwe. Katwe omuwala oyo Muteesa. Neawangula Grammy. Oscar yao, yadi Oscar limo wazanyi bakuru. Neye sigabuto wa Kabaka Njagalono. Kwa Njagalono wakabi nyo, aine bintu bingi nyo vya kolanti, ayamba no kugobo burade wabazira. Kate chisu jitako, kuzasa. Ozasa burunji nyo, bomalo zasa, uja kumeme ntuka. Buzimalo kumeme ntuka. Ozisokole bine vyo munda bietu wagala. Abaana bawe emirimu, abaana batayaya butayaya, ne basanga baseddubuteyo ku kyalo. N'olwekyo ng'omaze ozaasa, ekiddako ki kye weetaaga? Weetaaga ekyuma kino, bakiyita extractor, kya stainless steel. Ekyuma kino ekya stainless steel okyetaaga, okyetaagira ddala bulungi nnyo, era nga kikola butto. N'olwekyo bw'oba onaakola emirimu gino, yambala giraavu. Kuma obuyonjo, sebata yabagamba teribeera ddogo. N'olwekyo kyuma kyaffe, tukipanga bulungi nnyo kyangu kya kupanga, kasita oteekamu kino ekinyiga, nga kiwedde. N'olwekyo, ng'oteekayo wansi, oyo wagenda okuyiika. Naye kino kya demonstration, kubaako ebbakuli yaako, then kubaako eno direction. Eraga nti ebintu ebisigalira bikeeke osobola n'obbiwa ente oba obbiwa mu nnimiro gye bigenda kati tujja biwa mu kano kati ekyo bwe kiggwa oteekako obuteesi bw'oti awo mashini etandise ogenda kukola butto Kabaka Njagala. Kabaka twegattako tuli mu kuyiga kukamula butto. Katuli mu kamula nsigo za Kabaka Njagala. So wano teeka yakasenge jako ak'obutunda. N'obanga okola ki? Onyiga. Ebyuma ebinene tubiyina ebisobola okukamula ensawo ennamba omulundi ogumu. Naye njagala mutandike mpola. Kuba mutera nnyo ogamba ebintu bizibu. Netandikire ewaka omwana ayige. Nawulidde mukaaba bannaye omwaka gutusaze. Omwaka gubasala mutya ngo embezuze mukenkufu zibaddewo abaana bammwe bayize. Bayize okwekolera sabbuuni, bayize okwekolera aftershave, okukola eddagala ly'engatto. N'olwekyo mashini yeeyo enyiga ali mu kunyiga oyiro. Wano mutaddemu grams 10 zokka. Naye nga olunaku ekola ekidomola kiramba. Kansoke nkome na wano. Mu grams ekyo, nizayo grams nga 5. Butto weno gwe nfunye naye ali ku luudi ono butto. Kati ki ekiddako, olina omuteeka mu kacupa, n'asulawo n'ateeka. Wamala okuteeka, ng'ofuna Kabaka bw'ati Njagala, Kabaka Njagala, bw'ati bw'afaanana. Oyiro n'ayamba ki? Ayamba kubaina oluusisi olubasiiwa, ayamba abakyala abalina mugaba, ayamba abasajja ababutuka ng'amaze okumwa ebirevu, ayamba abalina kabootongo, onywayo kajiiko n'oteeka amazzi agookya n'onywa.
ayamba baina sidi fese wansi. Nengo mkore de waka. Kati hao tuvu deo. Oido ni kugambia wosene uteka mchidomola, wosene uteka mchidomola. Naateka, nomala na umusengeja. Kata tegwe, umrimi webi nyebwa. Gubado chimanyi niti atene webi nyebwa. Na webi nina oiro. Webi nyebwa na webi nina oiro. Gubaita jina ati oiro. Mwama nyirabiko la mchipori choka. Nivyo usoro bika mula, nofuna mubu tafumba. Notandika wa factory ngokula buto webi nyebwa. Oba gubaita peanut oil. Buto webi nyebwa, notaina masavu mabigi, gubaita cholesterol. Taina bulabe buna eri abantu. Nolwekyo kikulu ky'olinokola kwe kunonya sidi eno. Emisomo gyonna kwegiri mutero bibagamba naye mwe temwagala mwagala kulaba. Simanyi na mwagala kulaba. Mumumanyi bye mulaba. Kale katunyige ebinyeebwa. Waliwo zihabu ze mutavaako. Kate tutandikirawo nga tuteekamu ebinyeebwa byaffe. Nga babinyiga. Kantekemu n'entungo kamba koroge kamba tabulire omukenku funyamvuzi ye chefu entungo sesami eno combination bwoba musajja obo fuse kalasu ebinyibwa n'entungo binyigire wamu okore kabuta akafumba njujukira butono na mukolanga abayindi banneewuunya kubanga bino bikeke byebinyebwa ne wobisekula obiwe nkoko nezijigeja nezinyirira. Abayindi bali bakola buto. Era government ebesiga nnyo. Kalanga laye naba musanyizawo bali mu business ya buto. Nina gamba sigenda kuvuganya n'abayindi. Kikiche nakola bwe nakola nga buto wange. Nekwataho imarodi. Nengamba ngenda tandika okusupply nga buto. Okuva enankula byawo n'abasika nga chapati ya wolf chips. Paka nasana. Nekwataho imarodi. Sagenda bakuli. Bakuli wali abayindi bangi bayinza okunjerega jerega bayinza okunteekawo bayinza okuteekawo ezzalawo. Bankola sente mpya n'enkadde ate buli muntu gwe naguzanga buto nga muwerako ne gundi amagi ataano. Ogero kakana nali nunda n'enkoko oli nga asabye ne tray y'amagi. Namwedde ga bwerere muguza lita ya buto nga manya abayindi lita bagitunda mmeka. Bagitunda bbeeyi bwe nga nsalako ng'ezi bbeeyi yange ebayawo ya wansi. N'olwekyo obutto avaamu mungi. Katinze, onobuta aba mulungi kubasika. Katingase ebinyebwa n'entungo. Entunga, erimuko enzyme Q10. Buto entungo ekitegeeza ayambo kutangira kansa. Ko Q10 abagimanyi. Boba jitegera bulungi. Nyilabu enchogera bwe batu bakubye mu ngalo. Kati zino chukamba. Siko za chukamba. Aba ina sukari ne puresho. Nyo kabuto ka chukamba. Ate chirungi binobe najia viku Prof Bioresearch. Tukuwe chikolo ne dagala. Tuku igrizo kamula newe kamulida. Obane tukukuza product ye wedi. Tandika o business kolewe tono tono. Ogene ngorige zanga mkwano. Osoro kwe kula kulanya. Osoro genda maso. Osoro na okwe gomba. Obula muburunji. Ati ngobukule lidi. Aba vubuka muigo kola sente bakola ankole. Chemu vao. Tuko mao mchitundu echo kubidi. Tovao.